Atumatunga olunaku olwaleero lwa Christmas naddala mu nsi ez'enjawulo mu nsi yonna ate kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine avuddeyo ne famire ye ne baagaliza Uganda amazaalibwa amalungi era nga wenjogerera essaawa zino ebifaananyi bye byatandise okuyitingana ku mutimbagano era n'obubaka bwe bwe yavuddeyo n'agamba nti from me and mine to you and yours wishing you a merry Christmas 2022 and a happy new year 2023 edanga pozenze wano mbifananyi ne mukyala we n'abaana omuli Solomon Kampala kutadde Subi kutadde Nono omuwala amanyiddwa nga Shalom bonanga pozingide obufananyi nga banekanye kanye edanga abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bakomentinga ku post yeno eyafunye emitwalo etaano mukenda oba ziyite like si era abantu ab'enjawulo omwabadde Joel Senyonyi yavuddeyo n'agamba nti mwebale kunyuma bannaffe Merry Christmas to you all ne tulaba omukulu Katongole omwira nsanafu Merry Christmas all ne wabeerawo Map Media Merry Christmas my people my mukozi Merry Christmas my people your Masaba Media ne wabeerawo October Born who is ready for such a peak next year's holidays I'm single so ebifaananyi eyo n'omuwala manyi Dwanga Fibi yavudde na gamba bano ba banganye okukomentinga buli kimu bufuzi but I like Sharon so much kuvadda nkimaze so yeyembeera atumutu na gamba ensonga ebeeremu ku PROJOURN Media liking a commenting a header or subscribing era nga naffe tugamba bwe tuti eri bafaani baffe yonna gye musinziira nti Merry Christmas and a prosperous New Year. Yeah.